Mbagala nnyo yona gye musinziira okubeera nga mugoberera omukutu gwa Uganda Lifestyle. Nze Segawa Morishid, okubeera nga mbatuusaako byonna bye mwetaaga okubeera nga amumanya. Kati tugenda kubeera nga tutunuulira emboozi eno ekwatagana ku bwenzi obugenda maaso n'okubeera nga butambula mu akeedi ezimu mu kibuga Masaka. Yita ku nnamba ezira wansi kujjanjabibwa obulwadde bwa ulcers, pressure, sukaali, omugejjo, amannya agaali b'ebiwuka n'abasajja nkusaidia ekisenge tebitambula bulungi. Eddagala lya abo n'obubwero ggwanga lijja kubeera nga likutuukako. Kati obwenzi tebulina we butaba. Muloji w'omanyira nti mu butuufu ensi yonna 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 kumpi abantu ebitundu nga nkaaga ku buli kikumi bakola obwenzi mabaala na buli wamu. Naye ku guno omulundi katutunuulire target ya akeedi ezimu eziri mu kibuga Masaka. Enonono ng'obwenzi babukola ekiro, babukola emisana ne ku makya. Meya w'ekibuga kino eno amanyikiddwa nga Florence Namayanja, munnange tuli eyo mu kibuga kyo kirugera maaso n'okubeera nga tukubamu atooki. Kati bizinensi ezisinga okutambula mu akeedi zino eno kuliko bizinensi ey'okutunda engoye, bizinensi ey'okutunga engoye n'okutunda, n'obeera ne bizinensi eya saluuni, then ne bizinensi ey'okutunda ebyamasomero, seti, yunifomu, bino kalamu, bitabo n'ebirala. Ne bizinensi etambula nnyo mu akeedi zino. Kati ezimu ku akeedi ez'amaanyi eziri awo Masaka kuliko Moto Plaza, kuliko Twin Tower, ne kubeerako n'endala emanyikiddwa nga Kiwummulo kosa ne Kamagwa House, Kayondo Plaza ne City View. Ezo zonna zonna akeedi. Kati munnange olw'okuba waliwo ezimu ezimanyikiddwa mu kwettanira ennyo oba okubeerako abakyala abakola ogw'okwetunda newankubadde nga balina amaduuka amanene ge bakolamu. Kati kino kiviiriddeko abasajja abamu okugaana abakyala baabwe okukola mu akeedi ezo. Oli amugamba ogenda kukola wa nti njagala kugulawo edduuka ku akeedi bweti, n'amugamba totawaana. Eyo kino na kino na kino kye kikolebwayo. Tuule waka nja kuweza akameeza, tuule waka nja kuwa kyonna kye weetaaga. Abamu amugamba n'omugamba akeedi gy'agala akoleremu, n'amugamba ezo zireke at least kokolera mweno era nayogerwako nnyo bisongovu. Kati mu mbeera bwetyo munnange bano obwenzi bwabwe babukola ku bantu ab'enjawulo, babukola okuviira ddala ku basajja be bakola nabo mu zino za akeedi. Musajja wali atunda ngoye n'omukyala atunda wano, awo nno nga beekolako obwenzi. Era abasajja baneeno batera okubeera nga bakola nabo mwattu tebabawa kingi, amuwa kyanca na kyamisana. Okasita omugulira oba ekyemisana kya 15 n'ekyenca kya 12 ke kasanvu, tekimulobera kukuwa byalo. Then ababasitulira emmaali oba emigugu nti nsuubudde engoye kati onaazinsitulidde okuzijja ku mmotoka okuzambusa mu botiki yange, oyo naye tekimulobera kugamba nti nno jangu tubeeko kye tukola. Kati bo nga nabo bamanyi signs eziraga nti kati omuntu ono alabika wadde dduuka liggule alina ebirala by'ayingiridde. Kasawalabanga yadde dduuka liggule naye ng'amataala oli agaggyeeko, bamanya munda alinayo customer. Si customer azze oggula olugoye oba ekintu kyonna, wabula customer owaakiri kye nkugambye. Bwe balabanga kateni zino eno bazisizza ziri wansi nga bamanya owaye kati nei alabika alinayo customer gwali mu kukwasaganya. Kati gwe ne bw'ojja n'ogamba bannange njagalayo olugoye kye kiteeteeyi nkyagadde, eyo esati njagadde,
bakanya kugamba nti atunda wa afulumye mu mugumikirize mu si wa kudda kati mulinde mu nenga baba bera bamanyi ekigena maso nokubera nga kitambula munda eyo kati bananyini batiki zineno eroro sinabakozi bakozisa babera bamba dogoye ngabumpi osanga chana chiwalanga chama daka skati kakomeno amabere chigapampi nze nogambo why chichino katimbo kino bakikola okongera okusikiriza bakastoma na dala abasajja okujja ku maduka agaabwe oli buli wabera unobuwalo bamba dogoye obusikiriza ne customer ayangua okusembera okulaba gucho gubadde munange mu bakastoma abasembera amubamu abamunga inamo kasente atenga no mutima gwe munafu bwarabawo munange atandikira okusaba ka namba ke simu ero lutambulo okugenda atandikira okugonza omumiro nti baby nakulabyawo oliotya bitambula bitya onasobola okunsinkana kati banolo kuba tebali kubyalavu akugambirawo akasente kammeka munnange tusobola okubeera nga tukwatagana kati ne bamwenye munnange bakola ekintu kye kimu bano befuula bagenze mu Kampala okusuubula kumbe batambudde genda makubo gaabwe mukyala agamba bbaawe nonno onakku olwaleero ngenda yingira Kampala kuba nteekeddwa okusuubula engoye teekeddwa okusuubula ebititeyi n'ebirala kumbe ainaye ekigagga oba bamba kiyita ekinnyo kye ekiri ene Kampala ekyamukubiradde essimu ne kimugamba jangu kati mukujja asooka wa kinnyo ne kisooka kimumansirawo akasente bamutwala ataano bakakadde olunaalyoka ayingira ekibuga n'asuubula byeyeetaaga olwo n'akomawo kati nno gwe eyamusindise oba omwami we ali ewaka obeerayo ng'olinze kumbe ebibyo baabitutte dda bw'oba ng'awadde afukeeke yagenze nnamba nga baagimogoddeko dda ng'ekiro tekikyasobola kugenda maso nakubeera nga kikukkusa kati waliwo n'abamu abasajja abakola obwa bbulooka nga si nti abbulookinga ttaka oba mayumba wabula ng'amanyiimu baserebu b'omwo abakyala abali katale abakeera okumyusa obukongovule ne bamyusa nnako zineeno ne bemyusa face n'ebisambi okubeera nga bitemagana ne bamanya kati oyo ali katale kati abagagga bava mu districts ez'enjawulo waliwo abava e Mbarara ne wabeerawo abava e Lyantonde ne wabeerawo n'abava e Ssembabule ng'ekibaleese kwefunira ku bino ebijuujulo ebikola mu zina za akeedi kati bano babbulooka yejja buzina amugamba ninawo omugagga wange atuwa zino na zino na zino na zino oyita nti kale tewali buzibu mwattunga beeryawo n'omulala nti munnange waliwo ono ayagala ennaku bbiri nayo n'ayita nti mmeka bweziti kati oli n'ava ewaka ng'omulimu gwe gwa kubulookinga bakyala baneeno abakola mu za akeedi bano bagezi nnyo akeedi zaabwe bazigula okuva saa oba amaduuka gaabwe okuva saawa 5 paka saawa 11 ez'olweggulo kati okuva ku makya saawa nga 2 emu 3 nya bano basobola okukeera ku makya ne bakwata amakubo gaabwe ne bakola bye bakola oluvannyuma ne bajja ne baggulawo amaduuka gaabwe abamu abatasobodde kikola ku makya olweggulo kasazi koona saawa 11 abasobola okukwata amakubo ge kati gwe omwami obeera bakanga omanyi omukyala nnyuka saawa 2 kumbe dduuka yaligadde saawa 11 ate era bagezi nnyo bw'abaawo n'omwana gw'asobola okuleka ku dduuka amugamba sooka obeereka awo ye n'atambula n'agenda bw'aba talina mwana alekawo omukwano gwe n'amugamba ojja kundabirako awo luno olugoye lutunda bweziti ne luno bweziti anajja ng'omuguza ye nga yeeryawo essaawa nga 3 olwo ng'akomawo ng'akasente akafunye mwana ttu kale oyinza okwebuuza ki ekiviirako baneeno abakyala okukola emize bwe gityo okukola ebintu ebifaananako bwe bityo ate ng'abasinga obungi babeera bafumbo ensonga esooka abantu mu kibuga ekyo munnange naddala abo abakola mu ezo botiki amaduuka aga waggulu eyo mu za akeedi babeera tebalina bakasitoma bakasitoma abasinga obungi bagenda eri mu kikuubo kuba mu kikuubo ye wali
engoye za laisi. Agenda mu variety kano kammeka ku kitundu kano kammeka ebiri chagula lyo gumwe kitundu mu botiki eno waguru akeedi akisanga nga kiri mitwalo esatu obeena kati bonaba na ba customer ne bagwera mu kikubo chakubiri bano abakola mu za akeedi abasinga okubagulako jejo mikwano jabwe ate ebintu by'emikwano mubimanyi amunanga olugoye lwameka mtuwalo kumi. Nenga mbadesi jiweza. Kansoke yungu sasule ketanu. Na kuwa ketanu lugwe na alu tuwala. Na kuongela yu mtuwalo. Na kuongela yebili. Na kuongela yetanu. Olugwe rumu na alu sasulida. Omwezi gumina chitundu kumyeze yebili. Katikuwa kwa la business. Bwaba kuwa sene mbitundu tundu obocha asobola. Okudayu no subula nga boteke dosi subula. Katiba neno. Minywa njijawe. Jejiba kula kengoye. Nena jo. Abamu wababa kula kengoye. Zibera za kwewola, zibera za kwega ilira. Anti bagamba goro tude, umubanja of kamide. Ata abalala, osanganga emitima jabwe minafu. Olia very, narabu msajja, azomu gula kechintu, msajja afane na bulunji, haunya bulunji, endabi kanga checho. Akeno mugamba ko, how are you? Ngonu yawe demuda. Katolo mutima guwa munafu. Buli kimu kya mugamba akiriza bukiriza akiriza bukiriza kati olokuba nti akusigula takuwasa era ye abaina kya kwetaza olumaliriza ngodaye omwami wo nga naye ayaniriza okitegeera so emizejo agitambula nnyo zimu akeedi zile eyo mu kibuga Masaka sa akeedi zonna ate siina akeedi neemu jenjogedde nti eno gw'omuzeje guli naye ababeera eyo na aba followings emboze eno nga muina kye mukimanyiko ndoza mutegera kuki chekana maso nokubeeranga njogera ko kyezo kwanga tichiri mwakeedi zezo ka wabulanga ne Kampala gye kiri ne waje kiri just njagadde kuba bulira mboze eno mwenna abakola omuzogo mumanyenti ensi ekitegedde abantu bakifunye era mu bikolenga mwegendereza mukitegedde byebyo nzisiga wa mulishi.